Essaawa eno njagala kwogera ku bigambo bino ebyobubaka bwa leero. Golokoka oyimirire era osinze. Katusabe. Kitaffe omulungi gwe mwogezi omukulu, yimiriza byonna ebitataagana mu bulamu bwaffe, twembeere tumala okukusinza ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Mu ssula eyokusatu etandise n'okutubuulira ebigambo ng'abasajja abaweereza ba Katonda Peetero ne Yokaana abaali batambudde ne Yesu okumala emyaka 3.5 nga bagenda mu yeekaalu ku ssaawa ey'omwenda. Bwe baba batambula bagenda mu kusaba. Njagala kutegeeza Kanisa eya Awamu ffenna mu mwaka guno weemanyiiza okusaba. Haleluya. Weemanyiiza okusinza, weemanyiiza okuyiga Bayibuli, weemanyiiza okuba n'ekiseera eky'okusinza, kubanga betuddira mu bigere, betwaddira mu bigere, betukkirizanga Mukama yabakozesa baali basabi. Nga batambula ne bagenda ku yeekaalu, Bayibuli egamba nti ne basangawo omusajja ng'atudde ku mulyango, ng'ataddeyo omukono, ng'asabiriza. Omusajja ono essula ey'okuna olunya olw'abiri lugamba nti wali aga nti yali mulema, naye olunyiriri lugamba lw'abiri ey'okuna nti obulema buno yali si yavunaanyizibwa ku bwo, obulema buno yajja nabwo nti okuva mu lubuto lwa nnyina nga kati alina emyaka 40 naye nga gyonna agimaze mulema yeekulula, agimaze mulema yeekulula. Okuva nga muto teyakuba ku nnobo, teyagobagana na banne, jangu nkwekuleta bisobola, banne bazanyanga atunula ng'amaaso gakola, amatu gawulira, tasobola. For 40 years. Bayibuli tetunnyonnyola birala. Oba yafuna engeri gye bamutwalako ku ssomero, kiyinzika okuba ekizibu kubanga n'obugaali bwennyini buno bwe tulina yinza okuba tebwaliwo mu kiseera ekyo. We tusomera bino Bayibuli nga tetubuulidde nti mu myaka 4 yagongobalako wa awalala wali walamulamu ayinza okuba nga alina omukazi n'abaana. Ekireese naye okusinziira ku sitore eno olabira ddala nga Katonda abeere full damage. Naye toyinza muyita full damage kubanga omukono ogusaba gwali kiriya. Tomayinza muyita full damage kubanga amaaso gaali gakola nga n'amatu gakola gatya. Omusajja ono yali yeetamwa dda, teyeesobola. Emyaka 40 egy'okunaaba okw'empaka nga bw'aba tanaaziddwa oboolyawo okuva mu buto nga tasobola kunaaba, tasobola oboolyawo okweyambaza, tasobola kwetwala mu kiyigo, myaka gya kuswala, myaka gya kwewunyirira nga naye yennyini yeewulira nga yeewunyirira, myaka gya kuwunyirira balala. Tetutegeera famire ye oba ye eyinza okuba nga yatuuka n'ekiseera n'emukoowa, tetumanyi. Bayinza okuba nga bamwenyinyala n'abaana abaali abato nga baakula dda ne bawasa myaka 4 mingi. Myaka 4 mingi. Kigambibwa
tinafunayo abazira kisa nabo tebabogedde mannya oba bakikola lwa kisa oba bakikola lwa kwetamwa oba bakikola nabo bamulyemu ssente ne bamusitula ne bamutwala ku yeekaalu ng'ekimutwaziza ku yeekaalu kubanga ab'omu yeekaalu musuubirwa okuba ab'ekisa. Amiina. Omanyi ab'oku yeekaalu bataba bakisa olwo tetujja kuba na bakisa balala. Bano ne bakipulaninga nti katumutwale we ziri eyali ab'ekisa. Ekanisa kifo kya kisa kyakuyamba bamuteeka walungi nga bamutuusizaawo n'asabiriza tetumanyi bbanga kiri yamala ng'asabiriza. Olunaku ne lutuuka Petero ne Yokaana nabo ne bamutuukako nga bamutuuseeko n'ateekayo omukono gwe nga bulijjo. Bayibuli yaffe egamba Mawunyonyola 4 Petero ne Yokaana bwe bamulaba ne bamwekaliriza amaaso ne bamusaakinga. Asaba ddala mulwadde si mulwadde mulamu. Ennaku zino eriyo abafeere busibu eriyo abafeere nalabako ku kavidiyo oba baali balimba nabo bulimbi yali asabiriza naye bateeka musinde munazibbamu ate n'asituka n'afuuka n'amugoba emisinde. Kitegeeza nti yali ono ali fake. Ne bamwekaliriza amaaso bwe baamala omwekaliriza naye ekigambo kye bamuddamu nabo ne bamugamba nti Petero n'amugamba naawe tutunuulire. Ekitegeeza nti wadde mugongobavu naye amaaso gakola gatya galaba. Naffe tutunuulire. Bassebo ne bannyabo njagala kubabuulira ebigambo ebinakuwaza mu bulamu buno. Omuntu ayinza okuba mulamu naye nga mugongobavu. Dawudi mu Sura ya 5:5 nga lwa Zabbuli agamba nti laba nze natondebwa mu bubi ne mu kwonoona mmange mwe yanzaalira. Wonderful. Omusajja ono okugongobala kwe kuyimiririddewo obugongobavu bw'abantu ku nsi ku planeti eno abaazaalibwa mu kibi. Gwe nange twazaalibwa mu kibi aga ne mu kwonoona mmange mwe yakola ki. By the way, newankubadde ebigambo biyinza okutegeeza amakulu amalala mangi nnyo naye n'agamu ku go n'abamu ne gye baatuzaala tetubitegeera. N'abaatuzaala tabaali tebagenderera na kuzaala ffe naye ne bazaala ggwe. Baali tebagenderedde. Abalala baatamira butamiizi kwete maluwamu n'omusitami n'ebirala ne wala bagenda okukakana nga muvuddemu ggwe omulamu atudde wano weekubira amiina. Musirise busirisi nammwe mwewuunya bwewuunya. Kyava ayogera mu Sura ya 5:8 ya Zabbuli nti ababi bakyama okuva mu lubuto gye bazaalibwamu amangu ago ne beekooloobya nga boogera eby'obulimba. Era anyweza bunyweza nti okuva mu buto. Kati ono yali ayogera ku kizibu ensi kye yatuukako, ekizibu ky'ekibi. Abantu ne baba nga bo balamulamu mu mubiri naye nga bagongobola olwakiki? Olw'ekibi. Ekibi kino kyatuuka n'ekiseera ne kitemya omuntu ne kireeta omuntu n'atema omulanga ng'ate munnaddiini gwe wandirowooza nti yanditemye mulanga naye yagutema. Mu Sura y'omusanvu ey'Abaluumi agamba nti nga nze ndabye. Kansome olunyiriri olw'14. Oba ekiseera kiyinza obutabaawo nnyo naye kansomeko olw'15 bw'aba ayogera. 14 kubanga tumanyi nga amateeka ge g'omwoyo naye nze ndi wa mubiri natundibwa okufugibwa ekibi. Kubanga kyenkola sikimanyi, kubanga kyenjagala si kyenkola naye kyenkyawa kyenkola. Wulira, naye obanga kyensaagala kyenkola nzikirizanga amateeka malungi. Kale kaakano si nze nkola wabula ekibi ekituula mu nze. Kubanga mmanyi nga mu nze gwe mubiri gwange temutuula kirungi n'akamu. Onyolo 2 n'agamba nti kubanga kyenjagala ekirungi sikikola naye kyesaagala kyengira ki. Naye obanga saagala kyenkola si nze nkola naye wabula
ekibi ekituula mwani. Mwebale nnyo kubanga muline okumanya kuno. Bassebo ne banyawo, okusinziira ku Pawulo, omulanga gwakubye akuba omulanga ng'agamba nti waliwo obuzibu obw'okugongobala nga twagongobazibwa kibi. Ate ng'ekyatugongobaza si kinafu, kirina amaanyi gennyini. Bw'osoma Baluumi essula y'omukaaga onyola 12 akulaga nti ekizibu kyaffe kinene. 6:12 agamba kale ekibi kiremenga okufuga mu mubiri gwammwe ogufa, okuwulira okwegomba kwagwo. Kitegeeza nti ekibi bwe kiyingira awantu kifuga. 14 kubanga ekibi tekibenga mukama wammwe. Wuliriza bassebo ne banyawo, ensi lwaki tulabonaabona na bino byolaba tebitereera? Mu makaago tuteredde, eggwanga teritereera, abakulembeze tubalonda n'oteekawo ono kati tunaatereera, ono kati olekawasa atereere, kafumbirwa atereere, katumuwa obukadde atereere, katumuwa obusumba atereere. Omukyalo omu namubuuza baloba bati simutereevu, bamulonda batya n'afuna obukadde mu kkanisa. Naaga nange mu kakiiko nalimu, nali nnina bye mumanyiiko, naye nalowooza bw'anaafuuka omukadde anaakola ki? Anaatereera. Naye teyatereera. Waliwo abalala balowooza nti oba bambatize oba bakole bati. Ono kyagamba ekibi maanyi, power. Ekibi kitufuula abaddu baakyo. Nina awantu we nasoma nga kyogera ku muddu slave. Erimu abagulira olulimi lwongera okukisomeramu yagamba nti a person who is legally owned by somebody and is forced to work for them. First, ekibi kikusindiikiriza oye mugambeko, oye mukole bwoti, zino sente zirye, kino kikole, kino kikuutize, kino kikole bwoti. Ebyo byokola waliyo amaanyi agakufoosinga, era waliwo naawe lwonyaga n'owuliranga naawe n'ensonyi zigizeeki n'oddayo ng'onakuwaddemu. Abagenda okwenda bagenda ne benda ne yajja mu kkubo ne yejjusa. Kale kyekiwala oba ati kirumbidde ki? Mukama nsaasira. Si oba sifunye na bulwadde, Mukama nsaasira. Wagenzeeyo otya, amaaso kwegali, amatu kwegali, n'obwongo weebuli. Naye there is a power forcing you. Enkyusa endala, a person who is completely dominated or influenced by somebody or something. Ekigambo ekyannuma, completely dominated. Wow, completely. A slave works for his master. He works for the glory of the master. Oluusi ekibi kitufuula nga ffe tukolerera mansito oyo. Lya, nywa, nya, n'okola ebintu nga naawe omanyirira nti byokola bifu bikyamu, naye wagongobala n'owanika claim teriiyo, naawe okimanyi, naye kifu. N'ozaalamu omuntu gw'otosobola kuyimirira naye kubalagayo. Wamuzaalamu tosobola mulagayo. N'okkiriza omusajja okukwagala nga bw'ajjeewuwo mu kayumbako n'ojjayo katawulo n'obika ku namba plate, kubanga ggwe okkiziganira oluyimba luli oli luyayimba nti mukene muliire eyo. Simuleeta eno. Bassebo ne banyabo, ono kyagamba. So a person becomes an enemy of God. Singasome Baluumi 8:7 biseera bisibirina. Pawulo kyavaga ndi ngandi muntu munaku kubanga seesobola banjogerako. Ekibi kiyinza okuswaza eri mukazi wo, n'oswala mu baana, n'oswala gye wawasa, n'oswala gye wafumbirwa, mu banyazaala nonna ne baswala. They are discussing. N'abaana ne batunira kitabo abazaala nga tebalaba ne bagamba taata. Ffe abakola emirimu abakola mu office oba bakola emirimu emirala n'oswala n'eri abawala n'abalenzi abatambuza obupapula.
Ekibi kiyinza okuswaza n'oswala n'eri abatali ba kkanisa kubanga b'okolaganye nabo. Kakati sente zibadde yogera bwe ziti naye zino endala zo zijja kuba zange, zijja kusigala ng'eno. Oli n'asayininga obukadde 20 naye ng'alinako 15. N'agenda nga gane ono munnaddiini naye maama ebintu abikola bulala. Lwaki? Kubanga ekibi kimufuga. Ekibi kifuza abantu n'akola ebintu ebifu. Ekibi kyakufuga kyenkana wa 2:23. Ekibi ne kikufuga agamba bw'osoma Yeremiya 4:22 terufuga bulungi. Mu Luganda akozesa ekigambo ekigamba nti abantu bange basirusiru biwongole byabaki by'abaana. Naye mu nkyusemu ey'Olungereza agamba my people are stupid. What a wonderful big word. Abantu ba Katonda naye tebabikola. Ekibi kye kimufuga. Ekibi kye kimufaananya bw'atyo n'agogomba n'abaana ne bamanya n'abazzukulu ne bamanya ab'ekyalo ne bamanya n'agogomba kaduuka n'agogomba gy'ayendedde n'agogomba gy'aggiramu embuto n'agogomba. Omusajja ono mulema yali awunya. Yali yeewulira nga tawunya bulungi. Naffe ffennyini waliwo olwowulira ffe abokuwulira enjirize benzira yiwange ebikyala nga yamanyi n'abaana bamanyi bwe mba nakatuuka tottawaana kuntawanya ngenda nimala kunaabako kubanga nange mpuliranga nange neewuliranga entuyo sizisanyukidde nammwe bwe mutambula bwe bityo bwe mubeera. Kitegeeza omusajja ono yali yeewulira. Waliwo ekibi ekikukozesezza omwaka 2023 naawe n'owuliranga wateeba wakyama. Wali oli supposed wawandiika tinaye tulipu z'omusenyu 25 naye nga wayiwa 15 10 ofunye za bwereere. Wawandiika ebintu nti bwe twagenda mu semina twamala ennaku 7 naye nga zaali 3 naawe weewulira ng'owunya. Weewulira weegaanagaana obuzaabuza. Agamba because of sin onagamba we make foolish choices, mistakes, blunders, and at times we hurt ourselves and we even hurt our families. Basaba ne banyawo ekibi kyonoonye planet yeeno ne kifuula abantu okugongobala. Olaba bayisa n'ekiteeso eyo mu mawanga nti omusajja wase musajja munne. Nga ne common sense akugamba nti wano we wali emmere wano we bafulumira. Ne petrol station eri awo eriko entry eriko ne exit. Era ne bamala bakutomerera exit. Sirowooza nti insurance egenda kusasula sente. Omuntu ddala alina common sense naye agogombye kati abivuddeko alidde bino n'alya n'ebirala. Emimwa gino ne giva ku mmere ya bulijjo ne girya n'ebirala. Abasawo batandika okuzuula endwadde ng'abantu bazirwadde mu kamwa naye ng'ate zandibadde mu bifo bya kyama. Ne bakonkuludinga teriyo emimwa egiwaba. Omwago gwawaba 2023. Wulira agambye nti ekibi kyatuukiraawo okuyiga okusoma tekutuyambye. Okusoma tekutuyambye. Bwe tuba tutandise okuba enkiiko ezikubya ebisira tekutuyambye. Bwe tubanga abantu baagala bawala baabwe obuyivu n'ensimbi ne position tezituyambye.
Tetuyambiddwa positions ze tulimu bwe tuba tuli bayivu tuli well placed mu mirimu egirungi egya bulijjo ne mu government naye nga bye tukola bituswaza ne ku kyalo birabwa n'atandirabye. Kitegeeza waliwo ekibulawo. Musajja ono yagogomba naye nga agogomye mubiri gwe ate ne ku mubiri ogwo ne gutampalinga n'ebyomwoyo bye nga tayingira mu yeekaalu. Mu mwaka ogwo 2023 gwe tumazeeko tuyingire guno njagala kubuuza kibuuzo nga tuyingira mu mwaka guno tuguyingidde biddala by'omanyi nti obadde mulema mu byo. Teweetaga mukyala wo kubikuwandiikira oba baana weemanyi bulungi. Awo lwatuuka Dawudi ali ku nnyumba ye waggulu tagenze mu lutalo n'awulira ayimba n'awulira anaaba n'akubayo eriiso. Omanyi omusajja yenna gano amaaso bagakola nga gapapa gatunula n'ebiteetaagisa kati bw'atunulayo kyeyalaba mbu n'alaba nga kirungi nnyo. Ffe abasajja okutunulira omukazi oli nga anaaba tekyali tekimwetagisa kuba mulungi kyali kimwetagisa kuba mukazi kyokka. Kubanga abamu okumanya bapapa olaba nabo n'obuddole bwe bambaza bw'otoka kuwuma nnyo gwe nannyiniko. Bwe baatukola bwe batyo situlina musango designed by God. Hallelujah. Adventist made batu batu designing abasebo batu batu designing kakati naye kinawusa kye kino n'ayita asirikale afande n'amugamba nti gwe genda wali wansi ompitira omuntu oyo. Naye kinawunyisa gwe baatuma mu mateeka g'obusirikale order ne order siba kiri bwe bakutuma genda okole toleeta lugezigezi toyongerako order mwishe maze go and call that one. Namugamba ndi taata oba yamulaba atunula atya ndowooza amumanyi nnyo kitegeeza yali amumanyi nti mukama wange bw'atumye omukazi ekyo kiba kigize eki. Bw'olaba amaaso ge gazina bw'olaba n'ennyindo emutuyanyi bw'olaba amira amangota bw'olaba assa bubi kyava mugamba taata oyo mukyala mufumbo baye gundi yewuliye. Namugamba munange mukyala mufumbo ne bali ku lutalo. Namugamba nti gwe leeta. Nze kyenjagadde okula nti omusajja omusirikale yali amanyi. Okimanyi nti omusirikale aggula geeti y'amanyi. Okimanyi nti sekuritalewo amanyi. Okimanyi nti abaana bo bamanyi. Akati basewo ne banyawo. Omusajja ono bwe yabeera mu mbeera eno ngambye nkifaananyiriza n'ekibi ekituuse okutambuza abantu nga bali bwereere. Abantu batambula bambala lwa mpaka, abantu basiba mu byabuwemu. Essimu kati nemmala nsaba abaana abasirikale b'endabirwana balina emmundu ennene. Nemba nga nina obusobozi nange bubaduumirako olwaleero nembagamba bakwate amasimu gano gonna bagaleete wano nteekewo ekyuma kyange kijje nga nteekako emu ku emu nga byonna ebiriko bidda wano. Abamu bandifudde nga tebannateekako tebannanyiga na baton. Why? Kubanga ebiriko tebisaanidde kubeerako naye olw'ekibi kwe wagongobala mu pornography beekuba ebifaananyi babiweereza omulala baweereza mu voicemail bwe sikulabako sissa sibeerawo omukwano gwe nina batandise kati ffe twalina laavu yaffe enkadde yaffe yalinga yakunyumya n'omukati nkwagala laavu gye nkwagala ekaliza leeke Victoria ebyo bye byaffe era twabawangula we bali wano. Naye mwe abeekubye ebifaananyi n'obiweereza kankuweereza ondabeko kankuweereza osule bulungi kirivaawo emirembe n'emirembe. Ne bwe muli kyawagana balinga abaana bekuba 3 kabina n'okuba n'oteekako erinnya ly'omulenzi kati bw'olifuna omulala
agenda okusanga nga ye Alex Katendo wawandikako Bobu kabina kati Bobu ogenda mukola otya olaba makaga muki tulaba makabo tatereera abantu bekubako tatulya ya mulala nasanga mulala kubanga mu mateeka ga lava abeera omu era singa oyagala mukazi wo obeera ne mukazi wo naye mukunyumyanyuma emboozi n'omuyita erinnya lya mmere nga si emmere mujja mukkirira walala olusembuusi omukulu w'ebyamaka yajja okusobola bweteba poliisi kubasanga wampise lyani ddayo omuyiteko bala omuyite eritali liryewulire basebo ne bannyabo pornography incest abantu bagala baganda abana baabo omusajja n'omulira ng'ayogera n'omuwala n'omulira nga okuwemula okugenda mu maaso divorce separation ebintu bingi nnyo ebigenda maaso bisagala kumalirako biseera mu nsi muno ebigenda nga byeyongera bweyongezi nga nolusino nebuuza ekibuuzo nti ani musobye nnyo ani mukyamu ennyo gwe baakubye ekifaananyi mu mbugo oba yakubye ekifaananyi basisinkanye batya oli yakola saluni ng'ekola eyo ekola ku ebyo noono gwe babikolako omusegu ku bombiriri yaluwa omulamulamu yaluwa tewali kitalo basebo ne banyawa kitalo basebo enjaga abantu banywa enjaga banywedde omwenge bagudde ku makubo n'ebirala wagongo balira mu 2:23 mu kuwandiika ndagaano za bulimba mu kukyusa mpanyi ku bibanja byaffe mu kukyusa biwandiiko n'ebiramo by'abantu wagongo balira mu kiki ekibadde kyakugongobaza kyogenda naye nokiraba nti naye awo nayitawo nosayiningisa omuntu sente endala n'omuwa ndala naye n'agenda ng'amanyi nti oli kikoosiwe mu bubbi gwe n'okiwoomyawoomya basebwe ne bannyabo njagala obbategeeza 2:24 tuteekwa okuzuukuka amaka gakulemberwa obugogomba abagogombye n'asula mu mutto n'asula mu mmotoka amaka galimu emisango egitategerekeka ng'omusajja omukulu alina n'omukazi anyirira yayagadde kantu ka wansi okonze nkuyita kugogomba omusajja ono ye yafuna akakisa munnange Yokaana bwe bajja ne Peetero bwe yabasaba ne bamugamba nti ffe tetulina ffeeza na zaabu naye tulina ekyobugagga ekisinga ffeeza ne zaabu aleluya basebo Yokaana Peetero ne Yokaana balina ekyobugagga ekisinga amiina njagala esingeko awo kyabugagga kyekyo bakyogera mu linnya lyani bannaaye lya Yesu Kristo abange erinnya lya Yesu Kristo kyabugagga aleluya ekyo kyabugagga aleluya ulira kyofalaba babugaba tutunuulire ffe tetuli bantu ba bulijjo negomba okuba n'abakulembeze mu kkanisa ku buli mutendera ng'ekkanisa esobola obbatunulako abantu abo ne balokolebwa negomba okuba ne taata nga maama n'abaana babatunulako basobola okulokolebwa omusajja agamba gwe totawaana kutunula wala just look at us ekyo kitegeeza ki abantu abakkiriza Yesu mwana wange bw'obatunuulira bafaanana ne Mukama waffe Yesu Kristo mbuuza musajja gwe abawala be bakutunuulira wangi abalezi bakutunuulira muwala gwe balaba Yesu halo chairman halo gwatukulembera ku kyalo ewaffe abantu bakutunuulira mu kkanisa mw'okulemberera mu kitongole ky'abavubuka eky'abaana eky'abawala eky'abalenzi balaba Yesu oba balaba nga gwe oli kikyupuli kya Mukama waffe Yesu. I'm using a bad word.
naye lumu batugamba Alexander the Great yali atambula ne bamutegeeza nti mu bwakabaka bwo mulimu omusajja naye bamuyita Alexander. N'amutumya n'amugamba, can I know your name? N'amugamba, I'm Alexander. N'amugamba nti okola mulimu ki? N'asiriikirira. Ne bamwogerera mangu nti oyo mubbi. Kyava mugamba tetuyinza kubeera mu bwakabaka nga mulimu Alexander the Great ne Alexander omubbi. You better change your name or your profession. Toyinza kuba Alexander nga bwe Alexander nga toli. Basabo ne banyabo abamu tuwonoonye kibi kitufungalazza. Sitaani ne yeewaana n'okwewaana naye n'akulaba nga oyingidde omwaka guno weeyagalira bwerere oweerereza bwerere. Wulira, lumu Sitaani yabuuza abasajja bali nti Pawulo mumanyi ne Yesu mutegeera naye mmwe mubaani. Basaba ne banyawo tuyinza okwonooneka to the level nga ne Sitaani alaba tuli mu kifo kikyamu. Naye njagala kubakakasa amazima gennyini, mwenna abanyigirizibwa ne munyigirizibwa ekibi olwaleero luno nga 14 omwezi ogusooka 2024 muli mu kifo kituufu. Abaafuuwa ku mmindi, abaanywa ku taba, abaagaya amayirungi, mwe abaayendwako ne be baayendako, abaanyaga n'abaakola batya, olwaleero bw'oba oli wano oli mu kifo kituufu, weekubira amiina. Why? Kubanga wano osobola okusisinkana, ozza okusisinkana alina obuyinza bwo. Oyina mukisa kati ogufunye. Kubanga omusajja ono amugamba tutunuulire. Newuunya nnyo omusajja gwe bayita Musa. Abantu bamutunuuliranga nga bamulaba ayaka. Haleluya. Bameka abaagalanga baddayo balinnya, baddayo olwaleero, baddayo nga baaka ne Mukama waffe Yesu Kristo. Abeekyalo baga nti mukyala gundi nga yali awemula, bane nga takyawemula nti yasisinkana Yesu nga 14. Haleluya. Abamu nga bayoba. Omuwandiisi omu yajja yalumba bakazi naye kinze nakikyusa ne nkiteekamu abasajja. Naye yalumba bakazi. Nagamba some women are angels at church but devils at home. Naye n'abasajja. Some men are angels at church but devils at home. Devils at work. Only when ng'okozesa omukisa guno bano gwe baakozesa, omusajja gwe yakozesa munnange yatunula mu maaso ga Mukama waffe Yesu Kristo. Haleluya. Njagala kubasaba mwenna abali wano, oba wakutibwa otya, wakola kiruwa, kasita okozesa omukisa gwa leero nga tuyingidde omwaka guno n'osinkana Mukama waffe Yesu Kristo, Mukama waffe agenda kusonyiwa. Omuwandiisi omu yagamba okola ekibi tekugana muntu genda mu ggulu, naye obuteenenya n'osigala mu embeera. Wulira bibino, zaabu n'effeeza tulina naye kye tulina Yesu Kristo Mukama waffe. Lwaki Yesu gwe balina? Kubanga gwe bakkiriza. Lwaki alina amaanyi? Kubanga yekka yafa n'aziikibwa ate n'azuukira. Haleluya. Nga siwulira amiina etereera. Yesu yekka lyekkubo eritwala mu bwakabaka obw'omu ggulu. Bino byowulira abantu basomeseeyo mbwe ddiini makubo, osobe oyite eno n'ogende Kampala, oyite eno n'ogende Kampala. Agamandaazi ganyumizeeyo wammwe, tekiri mu Bayibuli. Bayibuli egamba nti ekkubo eritwala mu ggulu lirimu, nze ekkubo n'amaki ate naki, ani atutwala mu ggulu? Yesu Kristo oyo yekka yagenda okutulokola mulamu bwaffe. Era atamukkirizanga ofunye akakisa ka leero, akola bibiri, atutwala naye atalina n'amaanyi agatusitula okuva mu kubonerezebwa kw'ekibi, okuva mu kuwunya kw'obaddemu. Alina amaanyi. Wulira, ne bamukwata ku mukono ogwadde verse 7. Amangu ago
kyogere amaki kyogere bulungi amaki waliwo Yesu byatalwako amaki waliwo gye nagenda nali sigenze naye nali mpulira oli yali asaba ng'asabira naye ng'agamba nti kigenda naye nga tekigenda nage amangu kiki ekyabaawo amangu ago obukongovule n'ebigere ne bifuna amaanyi. Haleluya. Ekitegeeza okutunula mu Mukama waffe Yesu Kristo waliwo amaanyi. Wulira ekyabaawo n'agolokoka amangu ago n'ayimirira n'atambula. Eyazze mu lukuŋŋaana luno nga wagongobalira mu mwaka guli wakola ebikolobero mu mwaka guli obadde teweesigika n'omukyala n'ekkanisa oluusi abamu yakusiba abamu yakusaza mu kitabo ky'ekkanisa eriyo abamu abataasazibwamu n'abataasibibwa kuba tebaamanya biwakola naye nga ggwe obimanyi. Abamu bamanyi n'okulemesa abanaabi bakolako olw'omulembe gwe tulimu ogw'enguzi abantu ne balekebwa nga bwe bali. Agambye leero bw'osisinkana Yesu amangu ago ogenda kutereera. Aluwa yagala okutereera nga asinkanye Mukama waffe Yesu. Yesu bwe tumusisinkana akola ku bibiri. One, atutwala mu bwakabaka obw'omu ggulu y'ensonga esooka. Naye nga tannatutwala atulongoosa n'atulongoosa ogenda okulaba ng'omusajja yalinga akomawo essaawa eziyise eyakomangawo ng'omusirikale eriyo abadde nga bukya abadda ku 9 ogenda okulaba ng'akomyewo ng'agenza okuggulira enkoko. Ogenda okulaba ng'omukyala yali kayombera eyali ow'ebigambo nga yenna yakkakkana. Yesu atuggyako obw'ebindu. Yesu atutereeza mu ofisi gye tukolera. Yesu akwata ku mbeera zaffe ziba zituunyisa ne tubeera nga tuli balidaadi. Haleluya. Kandeba omukono gw'omuntu agamba naye ng'enjagala Yesu annongoose. Nina byenjagala alongoose. Bw'obadde oyogera waliwo wendaba. Haleluya. Tetuyinza kuyingira mwaka guno nga twekurula. Omuntu n'ayingira mwaka guno bagenza okutukeberera mu bitabo nga bagamba nti ebitundu ebikyasinze obunene mu kanisa tebiwa bitundu bya 10. Ne twekurula. Ebirabo tawa. Nakola pati nakola embaga ya bukadde na bukadde mu chachi n'aleeta siringi 10 beddu. Omukazi n'alyoka tulimalimba tize ebitala byankwata basaye eriko 15 bisatu 13 12 ebitala byankwata. Naye omutwe gugeze musende mpitirivu omumwa gw'ekyengulu langi ya bbulu ogwa wansi langi myufu azikyusa buli kaseera. Ayina obuwujja ayina akateekako kano kamuwujja eno kano kamuwujja eno ayina enjala endala ayina ebirala. Kakati oyo ebitala byamukwata byakuteera ku bizigo bikuteera mu saaluuni okwo kugongobala okwo kukiba naye omuntu ataaba ebitundu bya 10 okwo kuki nga toyogera n'amaanyi okwo kukola ki atawa birabo kukola ki atajja mu kanisa kukola ki ajja leeti ku 5 kitundu kukola ki okwo kugongobalira ddala. Alwana ne mukyala we nga yazze wano mu mugambe okwo kukola ki. Omukyala alwana n'omwami okwo kukola ki. Ayenduukuluza n'atuswaza mu chachi n'atuswaza ku kyalo okwo kukola ki. Akola ebikyamu n'akozesa ssente bubi ez'ekkanisa n'akozesa ssente bubi ez'ekitongole ez'okumulimu okwo kukola ki. Akola lisiiti enfu n'azikyusa ne claims enfu okwo kukola ki. Naye bonna babadde bagongo badde basobola okugenda mu ggulu once they accept Jesus Christ to lead them. There is hope. Hallelujah. There is hope. Okimanyi abaziika eri Yesu yafiira baziika omuntu nga ku ntaana ye bawandiseko ekigambo kitali ekitagendako. Bakwata mutemu ne bamukuba ne bamukomerera n'essolo n'ekkiriza nti oyo mutemu. Naye omutemu oyo bwe yalaba ku Yesu n'amugamba nti sebo nange ndi wana mu pulezidenti sa bwonzikiriza nange njagala ndukolebwe. N'amulangirirawo kaasi n'amuwandiika directly mu bitabo eby'omu ggulu. Tugamba tutyawo
Wano waliwo omuntu agenda okuwandiikibwa direct mu bitabo eby'omu ggulu. Haleluya. Buli muntu mwagaliza kubeera mu kitabo eky'omu ggulu. Haleluya. Naye bano abaamujja ku musalaba ng'afudde bwe baziika mutemu. Naye nga gwe baziika ali mu bitabo ebyawa. Njagala kusaba tereera. Haleluya. Twogere tuterere mwani bannaye mu Yesu Kristo Mukama waffe. Tewali nsonga etutambuza abantu nga bawenyera mu mwaka guno omujja. Nobeera n'omuze omukadde n'oguyingiza eno. Nobeera n'embeera enkadde n'ogiyingiza eno. Katonda akuwadde omukisa n'akuwa second chance to live another year, to live another month, to live another day, another minute. Nali mu ddwaliro ninkaana nga maama wange alumbe lumutwala. Tuva mutwala mu byuma. Bamukebedde kazi mukadde mulwadde nnyo. Naye nembako kyesaategeera. Dokita bwe yagamba nti waliwo ke tutaalabye bulungi. Njagala enkya muddeyo mu sikaani eyo. Ne mugandi ogamba eri sikaani gye watutute n'otugobawo ne batugamba nti asigademu yeekande. Kati gwe bw'omulaba asobola okudda mu kyuma ekyo n'avaayo nga mulamu. Naga nti owa simanyi nnyo nange simanyi nnyo. Naye nakola statement gye nategeera ku olwo. Naga nti even prolonging life for a day is also treatment. Prolonging. Katonda kuwadde otomanyi bbanga ly'onoomala mu guno. He has akoze prolonging. Akakisa kakuwadde 224 kubanga ebikukwatako bimanyi. In fact singa gwobadde ku mulyango guyingiza abantu mu ggulu nga n'ebisangizo bimanyi naawe tewandyewandiise. Naawe tewandyewandiise nga naawe olaba ebisangizo tobirina. Naye basewo ne banyawo kye kino. Omusajja ono olw'okuwulira eddoboozi lya Mukama waffe, olw'okutunulira Yesu ng'omusajja yali ku musalaba, olw'okutunulira Yesu wulira bino bwe baamukwata yayimirira. Eriyo abantu abalemeddwa Yesu abakwatako abasitule bagaana bakalambira. Bayibuli etulaga abantu emisota gy'abaluma ne bafa. Mukama n'aga tukole omusota n'alagira Musa gw'ekyuma guwanike. Abantu bwe banaalumwanga emisota batunuleyo bawone. Unfortunately omuntu ekibi kyamwonoona nnyo. Omusota ne gumuluma n'agaana okutunulira ekikomo. N'aga nti oba nfa kanfe. Ne bafa. Katonda asaze plan etutwala mu ggulu. Era olukuŋŋaana lwa leero Mukama alutegekedde ggwe. Amina temala olutegedde kye ŋŋambye. Abatadde mu ssente bano abasajja n'abakazi office n'abaana abatasisobola babeetala bano bonna ffe tetusasula muntu akola ku bintu nga bino. Tetulina gwe tusasula ku baana abafu. Abo bonna balaba uniform bonna batambulira bwerere. Tebalina wano alaba ensono akamu. Bino byonna zonna that's money. Abantu bonna batadde mu ssente bazitaddemu ku lulwolokolebwe. Kati oganira mu bubi nakati ozewa ate ove wano oleme kutuukaka ate osudde eri wabalo. Ate ogendera omuntu tuneesisinkanayo. Mwabaze ne tuneesisinkanayo tubisazizaamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Musindikire message omugabe nti nze ngenze na Yesu. Haleluya. Teriyeri omuntu gw'obadde wadiiringa naye nga mwakola endagaano bwe zijja mpaako zino bwe zijja bekuwa omulimu guno ntwalako bwe ziti naye ng'ate ebintu bya bwereere nga yaba olwaleero musindikire message omugambe diiru enjivuddemu ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Bemeka baga nti nange diiru njivuddemu. Kati ate wulira balaba bategekera olukuŋŋaana luno. Olukuŋŋaana luno lwategekebwa abantu. Okubabuulira nti ogenda mu ggulu kwa bwereere kwa kukkiriza Yesu yekka. Nze sinalabayo kya bwereere mu nsi ng'okukkiriza Mukama waffe Yesu. Ekikyokka ekikwetaagisa kwegamba nti nzikiriza. Kale abamu abaganda nzikiriza wanika tulabe nti nzikiriza Mukama waffe Yesu Kristo.
kyokka ekyo kye kyaleeta omusajja ono n'amala emyaka 33 n'ekitundu ku nsi, n'amala emyaka 3 n'ekitundu ng'ayigiriza abantu. Abantu bulijjo mbabuulira lwaki Yesu yajja ku nsi kuno n'alwako. Ekyamulwisako kyali ki? Bw'aba yajja kutulokola lwaki teyajja ku Friday? N'akeera ku makya ne bamulaba ng'atambulatambula, ne bamukwata ne bamukomerera n'afa n'azuukira. Lwaki amala emyaka 33 n'ekitundu ng'ayagala kulokola bulokozi? Adamu yajja ku nsi kuno yajja muto. Adamu lunaku lwe yajja lwe yawasizaako nga talina paati ye ekyabulako. All materials were ready, raw materials ready for war. Nekawa yajja mukulu, abo bajja bakulu. Lwaki ono ajja muto? Ajja muto okulaga ensi eno nti abagenda mu ggulu beeyisa bwe bati. Haleluya! N'asaasira abantu nga balaba, n'atambula nabo nga balaba, n'ayamba abanaku nga balaba. Bw'atuuka ogge n'agenda nga mu yeekaalu nga bakola batya? Bayibuli ekinnyola bulungi. Bw'atuuka okubatizibwa ng'amanyi nti mugenda kutagaataga mukole ebifu, yamanya nti mu mulembe gwammwe ejja kubayo ababalimbalimba. Kyava ateekawo enkola ye yennyini n'agenda ku Yorodaani, n'ayimirira ku Yorodaani ng'ate ye yatonda Yorodaani, ye yatonda ne Yokaana, n'agenda n'abatizibwa. Haleluya! Amina temala. Lwaki abatizibwa? Kubanga wavanjiraga nti kitegeeza bulungi nnyo, kiraga bulungi nnyo okufa n'okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Kiraga bulungi nnyo. Ekyokubiri, lwaki afa? Lwaki ekyo? Wuliriza, Yesu abatizibwa akulaga ggwe ky'osaanidde okukola. Bayibuli kyevega nti akkiriza n'abatizibwa alikola atya? Kantegeeza abantu abakuŋŋaanye wano olwaleero nti okubatiza si kya Luganda, kya Lyonani. Kitegeeza kukola ki? Kyogere n'amaanyi. Kitegeeza kukola ki? Tekirinaayo makulu malala. Bw'oba tobatizibwanga ng'onnyikibwa, get it from me, quote me, tobatizibwanga. Quote me. Bayibuli eno erina ebitabo 66. Ebitabo 66 byonna tewaliwo muntu yabatizibwa nga azze buzzi n'ayimirira mu yeekaalu ne balina amazzi ne bamuyiwako. Oyo taliyo. Kanziremu. Bwe tuba tulisalirwa omusango nga bakebedde mu Bayibuli, bw'oba tonnyikibwanga weetegeeze emmeeme eyo olwaleero ndisigiranga ki? Nga temwogera. Bw'oba oyagala okutambula nga Yesu bwe yatambula, Yesu kyeyava ajja nawa clear example abantu bagende mu geena nga basanyuse. Kubanga yakibalaga. Abantu bangi babuuza ebibuuzo. Ekyo nkiddizemu mangu nnyo munaabuuza edda waliwo n'omusumba ajja wanagenda okukola ebyo. Abantu bampi bagamba mwe Seventh Day musaba ku lwa 6. Aba Seventh Day ate abasaba ku lwa 6. Bino kyuse kimu kya Luzungu kirala kya Luganda. Bifaanana nti ate aba Seventh Day olwo Lungereza 7 kitegeeza mbeka. Ate no kanti basoma ku lwa 6. Tekikumana nawe kwechekinga mu answers zo no kanti bambi nayogedde bubi. Njagala kugolola. Saturday lwe lunaku olw'omusanvu. Sigoloza buyivu bwange. Ngoloza Bayibuli ega nti Yesu yafa ku Friday and the next day was Sabbath. Jesus died on Friday and the following day was what? Ate nga Bayibuli etulaga nti Sabbiti ya lunaku lwa musanvu. Era Bayibuli eri clear nega nti Yesu yazuukira very early on Sunday morning. Kye baakyusa mu Luganda nti ku lunaku olusooka mu nnaku omusanvu. Clear. Never put a cynical Mutakbamina. Kiria. Mu Bible muno. Temuli munna bigo nekwasa. Temuli mumugirizo go nekwasa. Tibo basinzanga kuna kulusooka. Era basinza kuna kulusooka bogerwako mu Bible. Babalaga nga bali basinza kintu kirala. So si Yesu waffe. Eriyo ebintu ebimu bye tumanyiira ne tugogomberamu.
olwaleero bano abayiye zino ensimbi za Mukama zitegeeze ensi omuntu alina okubatizibwa nga Yesu yabatizibwa, ate zitegeeze ensi nti Ssabbiiti ke kabonero ka Katonda. Haleluya. Agamba ndio kubanga ndi mu nnaku omukaaga Mukama yakola eggulu n'ensi n'ennyanja ne byonna ebigikola ki. Bwe yakola ebyo byonna bana n'awumula ku lunaku olw'omusanvu. Eyasooka okukuuma 7th day. Babansembereko wano. Bwe kibanga abasinza ku 7th day babayita ba 7th day. Twasomanga equals ebyo twabikolanga mu primary. Bwe kiba nga abasinza ku lunaku olw'omusanvu babayita ba 7th day. Then the first 7th day keeper was God himself. Hallelujah. The first human being to keep the Sabbath was Adam and Eve. Hallelujah. Bana bosoma Ibrahimu, ba Danieli, ba Isaiah, bani. They have never heard of what we are doing today. They even wonder if they are singa ba debalamu. Argument zosanga mu ndagaano empya ezikwata ku Ssabbiiti za ngeri ya kugikuuma so si lunaku ki. There are some people abaganda Adventist ba legalists bakwata amateeka abasomesa amateeka bagende mu ggulu. Yawulawo theology wo. Ffe tetuli ba legalists tetukwata amateeka genda mu ggulu. Tugoberera amateeka ga Katonda kubanga tugenda mu ggulu. Amina mala. Ababe wange mwana wange aggalawo ennyumba n'akuba n'engatto zange n'asimula n'awaka si kufuuka mwana wange naye kubanga mwana wange kyava abikola. Omupeera gubala amapeera kubanga muki. Omuyembe gubala emiyembe kubanga muki. Ebyo byolaba gwe byolabanga ebyo tubikola kubanga tuli baana ba Katonda. Era tetwagala kuva ku kyagambye Katonda tumuwulirizanga bw'ayigiriza. Omuntu omuyambuza ekibuuzo omunamawulire tombuuza kibuuzo yagamba Abadventist baawukana batya ddiini endala twawukanira wamu ffe tukkiza mu Bayibuli yokka yonna ate yo sola scriptura tukkiriza mu yonna endagaano empya n'enkadde ate ne tukkiriza nga yokka. Polita kirala kasita twajuwinga naawe n'otubula nti kino kyava mu lukiiko lw'egindi please kiriza. Lumu Petero bagamba nti sebo tuwulire Katonda. Ffe Ekkanisa eno twamalirira okugoberera Mukama Katonda waffe kyayigiriza. Si nsonga ebirimu si by'oyagala bye tulina okugoberera. Lumu sajja ngamba ebiki ebirala ne mugamba kyangu nnyo. Waliwo ekintu ekyangu ennyo mu nassale. Lumu Yesu yagamba nti bwe siikunaaza ebigere nga tossa kimu naani. Okusembera ku meza ya Mukama waffe Bayibuli ekulaga clearly kusooka kunaaza ebigere ti mwenna munaazaganenga ebigere nga bwenkozi namwe mbamugira ki. Bayibuli eno erimu ebyokulya, erimu ebyokunywa, erimu ebyempasa, erimu ebyennyambala. Era njagala kubakakasa basse bannyaba banagenda mu ggulu tulina okugoberera Bayibuli ya Katonda waffe gye yatuwa. Haleluya. Kati kammalirize n'omusajja ono. Omusajja ono wolwo ne bamute kakati oluvannyuma n'agolokoka amangu ago n'ayimirira n'atambula ekisanyusa kye kino n'ayingira kiriruddewo n'ayingira nabo mu yeekaalu. Amiina. Obadde n'ensonga egaana ogenda mu yeekaalu obadde tobatizibwanga nga gwe bino biyita byaba 7th day nedda bya Katonda. Kyogere byani? Okubatizibwa ebyo byani? Ssabbiiti ebyo byani? Ebyamateeka gaani? Ebyo bya Katonda. Ffe tetulina byaffe. Tetulina. Agambye n'ayingira mu yeekaalu ng'abuuka ng'atendereza Katonda. Bameka baga nti Mukama atukoledde ebikulu. Haleluya.
era ekyatulese wano kwe kutendereza. Mukama bale kutuyisa mwaka guli, otuyingize mwaka guno tutendereza. Naye ate Mukama weebale kubeera mwetefutefu okutukwatako, otunaazeko obutali butuukirivu bwaffe, otulongoose, otunaaze tubeerere ddala nga tunaaliza ddala. Alina ebintu byayogera bye njagala nkulage. Bw'osoma, njagala kusoma katono nnyo wano, njagala nnyo kusoma katono nnyo. Mu Ezekiel 36 36 atubuulira ekyokukola. 25 njagala kumaliriza n'ebigambo bino gy'oli. Agamba bw'ati, agamba era 25 ndibamansirako amazzi amalungi era muliba balongoofu, ndibalongoosa mu mpitambi yammwe yonna era n'ebifaananyi byammwe byonna. Mu Bayibuli eya Good News akoze kigambo, I will sprinkle clean water on you and make you clean. Nsaba Mukama atusaasire abaagala okulongooka. Mukama mwetefutefu okubanaaza mu ddakiika eno yonnyini. Ugamba otya? Mutima, ndibawa n'omutima omujja. Saamiina banaye. Obadde n'omutima gwa kikaaki ogusikambula buli ekikuyise maaso, omutima ogukubagula ne gukwenzesa ne gukabawaza, n'oyita obwereere n'oyamba n'owandiika ebituufu. Neetaaga omutima omujja nga nkola mu dduuka y'abaana, nga nkola mu sitowa y'abaana, nga nkola mu pulojekiti y'abaana ne mba mwesigwa. Neetaaga omutima omujja ogw'okuwa ebitundu bye-10, ogw'okuwa ebirabo, ogw'okubeera omwesigwa. Bameka abaagala omutima ogwo? Wulira, agambye ndibawo omutima omujja. Wulira kino kinsanyusa nnyo. Nenteeka omwoyo omudda munda mu mmwe. Njagala abantu balinnye mulamu mmwe. Era ndijja omutima ogw'ejjinja mu mubiri gwammwe, ne mbawo omutima ogw'ennyama. Aleluya. Agamba era nditeeka omwoyo gwange munda mu mmwe, njagala okola omulimu mu nze. Kubanga nze nakitegeera nti bino byonna ebitugaana bye bindabankanamu tebirina makulu. Ladies and gentlemen, ebikubya tebirina makulu, toyina nagwosinga. Ebintu byobba tebikuyambye, obwenzi tebukuyambye, obwamalaya tebukuyamba. Mwe abatudde mu offices yonna gye mukola oba gavumenti oba ki, byonyaze tebirina makulu. Ne bw'onooba n'ebizimbe 20 wano mu Kampala, tugenda kuziika mu ttaka ki? Ettaka liwanyaga olirese wano, abakazi b'osombye obalese wano. Eno ensi twagisangawo, wajja ku lunaku nange najja ku lwange. Kyobola nze sigenda mu gurupu zo, nange sagala, nange togenda nange, kubanga najja lwange. Saazalibwa na mukazi wange, saazalibwa na baana bange. Omusajja gwe bayita Sulemaani agamba ndi naye kinnuma. Ono agamba twetaaga okulongoosebwa. Kwawakanya Katonda, gwe omuwakanyangaani Katonda ganti okubatiza kwakunyiika, kati nawe oyogera kigambo kyekirala. Gwayagala okugenda mu ggulu ng'oli serious ne Katonda, olina kubatizibwa, olina kukola Katonda by'ayagala. Mariyamu gwe bayita Mariyamu, gwe muyita Mariya, yagamba abaali ekkaana nti omusajja oyo kyabagamba kyonna kyemba mukola. Kino planet tolina kyojja girongoosaako, ate tewali agiwangudde, kuba ne bumanyi nga bannagagga balina ebizibu byabwe, abeegombo nabo balina ebizibu byabwe. Eno planet omuwandiisi omu kyava akiwandika kiri kiriya mu bigambo bye, yagamba bw'ati nti tetwakolebwa kubeera ku nsi eno. That's why Katonda tasobola tukkiriza kubeera satisfied. You get this, you lack this. You get this, you lack this.
Era ffenna era oleme kubeera comfortable. Lwaki akubeeza nga toli comfortable? Kubanga ensi gy'ategekedde ya mirembe na mirembe. Don't be attached. Ne weekwata ku nsi, ne weekwata n'okuŋŋaanya by'otoolye. Nawulirako mmwe empologoma nsolo nkambwe nnyo kuba nali nzirabyeko mu gye zibe ne tugenda okuziramba naye bagamba nti ate erina ensobi gyetekola tekuŋŋaanya kyetaali bw'ogisanga ng'ekkusi ogiyisa. Naye abantu bakuŋŋaanyiza ebitaliimu. Njagala wano kamalirizo okuyita omuntu omu bw'ati oba babiri oba basatu oba bana bataano agati nze nina kye njagala. Njagala Mukama nkwate ku mukono. Mbadde ninawe ng'ogombye. Njagala ntereere. Omwaka 2024 gwa kutereera. Baluwa bagamba nga nze bwe naga nti njagala kutereera. Yimirire. Banjagala kutereera yimirire. Tobuuza munno nti ntereere. Oyo muveeko oyo muziisi. Kyuka tunula ebbali. Tunulira munaakuliranye. Tunulira okudda olulala. Tunula kuli emabega. Akakwate naawe. Baziisi. Mwebale mwena abayimirire. Nange ndi omusi. Era singa sibadde sibula nange nandiyimiridde kuba nange ninawe njagala ntereere. Nange mukubereko amiina. Ebeka abagala tusinkane mu ggulu. Kubanga by the way n'ensi yatusala dda naawe oli awo ekusaze. Naawe oli awo ekoze etya? Yakusala dda. Yakusala dda. Mwabagala okulongooka mbalabye munkubire kajambo. Naye eriyo mubaagala okulongooka nga ye yennyini amanyi nti okugogomba kwe kwasukka okwabalala era nga kwo kulina kukkirizibwa na kubatiza. Nja kuwa omukisa naye kansooka okukoowoola omuntu ali wano nga tobatizibwanga ng'onnyiikibwa naye ng'okitegedde nnyo ng'okyagadde nnyo toyagala kusibwa ggulu. Wanika nkulabeko n'omukono gwange n'amaaso gange ali eyo ng'abadde tabanyiikibwa. Wanika nkulabe. Wanika tukulabe. Era agamba nti nze njagala nga Yesu amangu ago n'abatizibwa. Haleluya. Amangu ago vaayo gye wano gogo bagguliddewo omulala sigala eyo abagogombo bannange beera eyo. Naye jangu mu maaso. Tobuuza muntu yenna kikuleeta gwe jangu mu maaso. Abasumba mwaniriza abantu abo. Vaayo yonna gy'oli n'abadawuliza ku musindalo ng'oli eyo mu station. Eno koolo yo. Vaayo jangu. Vaayo jangu. Wagogomba kakati njagala y'abagogombo namwe nja kubayita. Bw'omanyanga wasazibwa mu kitabo ky'Ekanisa. Bw'omanya nti tebaakulaba naye nga wagogombera ddala. Ng'okugogombako kwetaaga kubatizibwa jangu naawe mpola mpola. Jangu mpola mpola. Wavudde gy'ovudde. Oyina ebyakugogombya naawe obitegeera. Jangu wano mu maaso. Abagenyi baffe olina omugenyi okoze naye nayetaaga kubatizibwa. Lwaki tomuleeta? Lwaki tomukwata ku mikono? Bange abantu bawe ekkubo bayitewo. Abantu bawe ekkubo bayitewo. Omuntu yenna akimanyi kino kye weetaaga okukolebwako jangu vaayo eyo. Ffe tuyimba ku lulwo. Ffe tulinze ggwe.
balala yevaayo obawe ekkubo. Obawe ekkubo. Obawe ekkubo. Abantu abo mbawe ekkubo. Obawe ekkubo. Tamira bitambo nabyo byakufuga kati bikukozesa bikulumba ekiro bikutawanya obali muveeyo. Twatulabira ku mikutu egy'enjawulo kolagana n'omusumba Ekanisa Adventist Church eyo gy'oli. Noonya omusumba Ekanisa Adventist Church oba Ekanisa Adventist Church yonna gyebako. Lubale yakusibako. Yakusibako. Vaayo jangu wano. Lubale yakusibako. Gwa musamira. Gwoli mu lubale lw'ekika ky'ewammwe. Jangu wano. Bakusindiikirizaamu ebyo. Gwe vaayo eyo jangu wano. Jangu wano. Mubawe ekkuba abantu abo bava wala. Abalabadde bakayingira. Baleke bajje maaso. Nayingira mu yeekaalu ng'ayimba. Nayingira ng'abuuka. Eriye abadde bagogomba jangu eno. Jangu eno. Jangu omutima bagukyuse. Jangu emmeeme eyo bagikyuse. Butuufu bw'okola obubi nga teweebuuza. Sembera. Omuntu omuyambeko mukwatireko ebintu bye ajje wano. Waleese omugenyi muyambeko naawe weereete. Abava waggulu eyo mutukoze bulungi. Abava waggulu eyo mutukoze bulungi. Tambula mpola mpola. Tambula mpola ng'ojja tugenda kusaba. Tugenda kusaba. Tugenda kusaba. Sitwagala tuggalewo lyato ng'osigadde bweru. Sitwagala tukuleke bweru. Ebale nnyo. Omuntu yekka kati akkirizibwa okutambula yajja mu maaso wano nga yeewaddeyo, naye abalala ffenna tuzibe ku maaso gaffe olw'okusaba. Naye yajja wano akkirizibwa okutambula ng'atunula asobole okutuuka mu banne wano. Mpola abo bakyajja naye katusabe. Kitaffe omulungi, tetulina kigambo kirala oyogedde gye tuli ffenna. Banaatulaba balaba bwe tumasamasa. Amaka banaatulaba balaba bwe tumasamasa. Amaka gabadde tegateredde, olukuŋŋaana luno walutegese gatereere.
leka abaana batulabe nga tukyama nga batujja mu kifaananyi kye twajjiddemu. Abakyala baffe abataze batulabe mu kifaananyi ekirala. Abaami baffe bawandiike mu kitabo ky'obulamu ky'omwana gw'endiga. Bano waliwo abazze wano nga bamubaana b'amasomero atalina kitiibwa mu community olw'enneeyisaaye. Kaddeyo mu kitiibwa ekyo. Omutima oguli stubborn ogw'ejjinja nga tuyize bintu. Ate abamu ne tuba babuulizi ne tubibuulirako. Naye ng'omutima gwa jjinja. Nsabwegayiridde Mukama abadde agayibwa mu bizinesi ye ku kyalo. Abantu beewuunye, tuwe omukisa, tusasule amabanja. Abalina bye tutuuna nga biganye okugenda. Poloti kibanja biganye. Emizigo egyo tebagi. Nkwegayiridde. Kawabuleko n'omu akoze naddala bano abatukoledde emirimu abatuweereza bano batukoledde balala basuze wano abalala bamaze wiiki 2-3 mwezi bategeka kireza abasumba basiba basaba bakola nakati bali bekisinga kawo tewandikikoze kino ekyokubatizibwa batizibwa ne bakunyika mu mazinga Yesu ekyo kibi anyize munyiguru nze nkikola ntya ate kamale okusimula waffe kamale ogenda okwetegereza Mukama nga bwe yali ayonoona teyamala kubuuza. Nsaba ogyemulula emitima gy'abantu bonna balunguusi. Abagala tukolako effujjo, abagala okututemula bakyuse emitima bafuuke mikwano gyaffe okuva ne leero. Tweyanziza.